Onakula lero mbalamusi zabo bale kubera yo. Omuvubuka kya dachi nuwashaba. Oli omulenzi mumanyi nuwashaba Joseph oyo eyasaddaka omwana amanyikiddwa nga omugenzi kati Faith Kyamagero. Onakula lero amaze n'asimbibwa mu kkooti e Masaka mu maaso g'omulamuzi Grace Wakoli era ng'ono asomeddwa emisango esatu omubadde trafficking okuwamba obutemu ssaako n'okusobya ku mwana. Jjukira ono yasobya yakwata n'asobya omwana amanyikiddwa nga Faith Kyamagero omugenzi n'amala n'amutemula okitegedde n'atakoma oku n'amuwamba n'omuwamba kitegeeza okuwamba kwe kwasooka n'asobya n'aggalawo n'ekyokuba ng'amutemula. Ono asomeddwa emisango esatu era takkiriziddwa kubaako kyayogera mu maaso g'omulamuzi kubanga omulamuzi amugambye nti omusango guno gukkirizibwa kuwozesebwa mu kkooti enkulu yokka. Era bw'atyo bamaze omusomera emisango gino bw'atyo n'asindikibwa ku alimandi okomere Masaka bw'atyo agenda kuba ng'akomawo ng'ennaku. Olunakulwaleero omulambo gwagubakwasiza era ng'olwaleero famire ye esobodde okuba famire ya mwami Charles ne mukyala Gloria Katunguka basobodde okuba nga baziika muwala waabwe Faith Kyamagero bwe batyo ne bamuziika ne bamulekera oluvannyuma lwa wiiki esooka mu nnamba nga poliisi ekola okunoonyereza n'okukuŋŋanya ebirabiro ebyatuuka ku mwana ono eyatemulwa omulenzi nuwashaba. So gwe gutyo bwe guli ono atwalidwa ku limandi era n'asiibwa gy'ali ajja kuba gy'ali paka ensonga zino bazigguse bazigusiza. Omuvubuka ono yakwatibwa n'omutwe mujjukira ng'agutwalira omutwe guno wamala okutema ku mwana ono yakwatibwa nago ku entresi za paalamenti nga kigambibwa n'agutwalira sipiika.